Amanya kanga wa Peter Major Douglas Weasel. Iranga mazeswedio ato muganda wange. Twatandika fena nga tetuina kye tuinawo. Ne twesuubiza eggulu n'ensi. Era ndowooza ebintu mbadde mbiraba tugenda ku BET tuwangudde awards. Ne tutambula ensi yonna. Naye finally muganda wange andeseewo. Era abo muli mirembe sina kyakwogera kyamanyi. Abo muli mirembe.